mukaga unyulo 14 kutuka 16 neyo wano mutogo 18 unyulo soko kutusa kwa 24 zogera bulungi kuddo wekaliyoto mulya kuzi yaliamu mwana wa Katonda olukwe na moyo yakumirira ku msalaba era wano ebyawandikibwa nebitukira ku mwana wa Katonda okusalirwa omusango n'okutibwa kwa Yesu ku msalaba byafuka kalombolombe ly'abagoberezi b'okwetoolola ensi yonna era ennaku z'okubonaabona kwe n'okutibwa zitwalibwa nga nkulu nnyo naddala olw'okutaana olutukuvu kwe yayira omusayi gwe gw'omuwenda ennyo era lukuzibwa n'okwetika omusalaba. Nga bwe gubeera bulijjo n'olwaleero abagoberezi ba Kristo mu Kampala wansi w'ekibiina ekibataba ki Uganda Joint Christians Council bakedde kutambuza kkubo ly'omusaalaba okuva mu bifo byabwe eby'enjawulo ng'abaorthodoxi basimbudde na muŋŋoona abakulisitaayo basimbudde nakasirune na mirembe ate abakatuliki bavudde ku ttiko e Lubaga ng'abakulembeddwamu Ssaabasumba yasaze kkubo erya Kampala Paulo Ssemogerere. Bano batambudde okuyita mu bifo eby'enjawulo nga bawanjagira omutonzi asonyiwa abantu be ebibi bakola mu nsi n'okuleetawo emirembe n'okusinga mu nsi yattu Uganda. Tukuvunnamira Yesu ne tukuwa ekitiibwa. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda erebuna wonna Dr. Steven Kazimba Mugalu bakira buli wayita ng'asabira abantu emirembe n'okubazaamu essuubi ku bizibu ebibanyigiriza. Abakola emirimu gyammwe, abaweddemu essuubi, abatalina mwasirizi, Katonda tabalese, abali mu mbeera nga bye mutunda birabika ng'ebitagenda, nga muweddemu essuubi ng'ebintu byeyongera ebbeeyi, Katonda wali okubasisinkana. Bano oluvannyuma bakuŋŋaanidde ku kisaawe kya ssomero Okutambuza okwetaba mukusaba okwawamu wansi w'omulamwa okugamba nti beesimya abakolera okuzzaawo emirembe era baliyitibwa abaana ba Katonda. Ssaabasumba yasaze kkubo erya Kampala Paulo Ssemogerere mu bubaka bwe yennyamidde olw'embeera bannansi gye bayitamu ensangi zino omuli obwavu, ebyenfuna, okutulugunya abantu, ebbeeyi y'ebintu eri waggulu n'ebirala, n'akubiriza abagoberezi ba Kristo okusitukiramu bakolerera emirembe mu ggwanga. Kino kye tukoze wano tusaba Omukama atuwe omukisa, emikisa mingi nnyo, atuyisa mu bizibu byaffe bye tulina ebiyitirivu, atuwe amaanyi okumulabirako, tubeere bantu balungi, nga twagalana, tukolagana. Ebikolobero byetuwulira mu nsi, ebyokutulugunya bannaffe, ebyokutta bannaffe, tubivumirire. Ssemogerere asabye abagoberezi ba Kristo okukozesa ekiseera ky'amazuukira ga Kristo byefumiitirize ku bintu ebinyigiriza eggwanga n'okutaka banira obwenkanya n'okusingira ddala musiga eddamuzi. As we reflect on this, we can ask ourselves, are all judgments in our courts of law a result of a genuine and impartial judicial process? Where we are still falling short, we pray that our system of justice may conform to authentic judicial standards. Abadde omubuulizi omukulu Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Kazimba Mugalu avumiridde obuli bw'enguzi obweyongera okukula mu ggwanga n'asaba abantu abatya Katonda okwekuba mu kifuba kw'osaba obuyinza okukola ekisoboka kyonna okulwanyisa omuze guno. Enguzi obulyake bufuukidde ddala kookolo aliira ddala abantu okuviira ddala mu busomyo. Kazimba era avumiridde ebikolwa omuli obutabanguko mu maka n'entalo mawanga ag'enjawulo ezitwaliddemu bannalumanya ne basalumanya n'asaba abakulembeze okufuba okukolerera emirembe. Bannange, entalo nyingi, bannaffe ng'abali mu Russia ne Ukraine, West Africa eri ensi ezimu ezitalina mirembe, ate n'abantu bangi mu nsi zaabwe bambi bafuuse momboze mu nsi zaabwe bennyini. Tusaba Katonda atuyambe era n'ebikolo byonna ebibi eby'obutujju bireme okugera mu maaso, byonna byetaaga essaala zaffe.
Yabuvudde kwa munnamateeka mu ggwanga lya Kenya mayitibwa nga IDDC Dolo eyaddukidde mu kkooti y'ensi yonna eya International Court of Justice n'awaabira eggwanga lya Italy ne Isirayiri nga balanga okukwata okuwozesa n'okutta Yesu Kulisitu era ayagala abalamuzi ba kkooti eno balangirire nti Poncio Pilato yasalaeza omusango gw'okufa yakikola mu bukyamu era mu ngeri emenya amateeka era ayagala amanga gano gombi galira abagoberezi ba Yesu Kulisitu. Nze Robert Nestor Kayongo. Webali munafe Robert Neso Ikayongo.